Nga abakulembeze mu kitundu kino bakyalina omulimu munene okukikulaakulanya ssaako n'okukiteekerateekera obulungi. Abatuuze b'omu kitundu kino nga bakulembeddwamu omukubiriza w'olukiiko lwa Town Council ye Maddu, BBSKATI, banokodde ebimu ku ebyo ebibasoomooza okuli ebbula ly'amazzi amayonjo, tebalina mmotoka eyoola kasasiro ate nga basasula ssente buli luvannyuma lwa ssabbiiti bbiri ez'okuyoola kasasiro ono. Ebyokwerinda biri yegeyege, amasannyalaze gavaavaako ssaako n'ebintu ebirala bingi. Embeera eno yebawaliriza okubira President Museveni omulanga abayambe ku bizibu bino. Twetaaga emmotoka y'okutwala kasasiro ya mu tawuni tukutwala mu kifo kyali kitwali kyekateekera ebeere ng'ekunganya at least per week. Tetuyina wetukolera, tetuyina tondo lyatuzi President watwerabira ng'amazzi gali wali ku kibimba nabo batuwe ku mazzi amayonjo. Katubiranya makaga agekisozi. Twagala engoga empya ze twakuweereza taata ziyiteko ebintu byaffe bitutuukeko tuleme kubaawo kye twekwasa nti engogo ze watusaba ate nazo zaafuuka nkadde. Speaker BBSKATI ategeezezza nti bali mu nteekateeka za kutandika kuzimba Town Council yaabwe empya oluvannyuma lw'okusuubizibwa obukadde ataano ez'okubaweebwa mu mwezi ogwokusatu. Twasanga ebintu by'ekadde bye twasangawo etanafuuka Town Council. Naye kati tutandika kuzimba. Alusinzi batusinza kutuuliza miliyoni ataano. Za Town Council kwa ebintu tusibira in March. Mukogerako ne Mmeeya we Maddu n'alongo Jane Kalumba akitegeeza nti ebizibu by'ekitundu kino bimususeeko nga bimuwaliriza n'okwagala okusuulawo obuvunaanyizibwa bwe balonde Mmeeya omulala. Bw'obanga ogamba omwana ewaka nti mwana wange bw'ozuukukanga n'aba mu maaso olinamuga atukkirizibwa kuganaaba kati aba akyali mwana kitegeeza omwana akuwaguseeko. Ti His Excellency Yoweri Kaguta Museveni yagenda ekayunga n'alwana entalo naye ng'olutalo olusinga luliwa Maddu wano. Kyokka agamba nti okuviira ddala lwe yayingira woofiisi eno mu mwezi ogwokutaano tebamulagangako kiwandiiko kyonna kya nkizo nga n'omusaala tafunangako wadde. Wandrina okiraaka nze ntudde wano kumala emyezi mukaaga. Siinaawo bwe nali ndabye bagayi bonna babeera kanuni. Ndi awo ne muki omanyi omuntu omusajja okuzimbira ekiyumba nga temuli fanicha kyekyo kyendi. Don't make me cry. Emitwalo ana mu etaano kitegeeza $100. Bw'ovaawo bakuteega kiro neggulira eryo nzikiriza nkuwumuzeemu nkomona ekitundu.